twali tukoze program ng'ejja kubeeramu okuba enkuŋŋaana ez'olukale mujja kubaamu enkuŋŋaana ez'omu halls tetusobodde kubikola olw'ensonga nnyingi emu ku byo ebikozesebwa ensimbi. Breaking news mawulire ge tulina agaakagwawo essaawa eno. Mathias Mpuuga Nsamba ono nga ye mbaka akiikirira abantu ba Nnyendo Mukungwe gye buvuddeko yavaayo n'alangirira nti ekifo kino tewali agenda kukitwala kaabe ng'afaanana atya okuggyako nga wa DF. Kati mpuliriza bulungi bingi muzze mubigoberera era nga tubibagamba. Kati njagala nkulage omwami ono obuzibu bwayolekedde obuzito ddala era obukambwe ddala era nga kino kyandimuviirako obutaddamu kulabwako ku maapu ey'obukulembeze obw'eggwanga Uganda. Bingi byazze ng'ayogera era byenjagala tusooke tujjukiremu ate kkomyewo mu katambi ak'omutawaana kengenda okuwa owulire Mpuuga yeekomeredde olwaleero. Ne bwe siibenze ebutwala ajja kubeera wa DF. Ebigambo bino beeyagula Mathias Mpuuga Nsamba era nga ye mbaka owa Nnyendo Mukungwe eyali owa NUP kati essaawa zino nga wa DF. Yalayira n'agamba ne bwe siibenze ne bw'anaaba MP mulala yenna mu mbeera yonna alina kubeera nga wa DF, nga kitegeeza nti abasajja bano balina kye beesiga era balina kye beetegekedde kinene nnyo. Tulina okubeera nga tusiba engatto. Njagala mujjukire Alien Skin bwe yali mu lubiri bwe yamala okuba abantu mujjukira yategeeza ono ng'amaze okulondebwa omusajja Mathias Mpuuga ku bukulu mu kibiina ekyo yategeeza kino kye mulabyeko kikyali kituuza mulinde mu kalulu mujja kukitegeera nga kitegeeza waliwo meeting enkambwe ezituulibwa. Kakati nno njagala otereke vidiyo eno era njagala ogitambuze ensi etegeere omusajja ono. Kakati nno ampuliriza kansuke nkwene ku bino owulire. Enteekateeka gye twategese buli muntu ali wano muli abantu 203 muli 203 buli omu ajja kgenda ne ka transport ak'omutwalo. Muve wano nga ttiimu nga mugenze kukola. Mumpuliriza bulungi nga mugenze. Kale kakati njagala okukwanirizaako muganda wange Kakeeto Mama Switzerland mwasuze mutya musibye mutya nno mikwano gyange mwenna abali ku mukuto gwa AKTV Media Uganda. Edward Mateeka kakati ensonga katuzanjule ensi zitegeere mu bigambo mbiwulire mu mawulire ge tulina essaawa eno. Mathias Mpuuga Nsamba bimwononekedde era ono kandi mujjuutuka wano we twolekedde. Jjukira nti ono yavuddeyo olunaku olw'eggulo n'alangirira butereevu mu butongole tagenda kwesimbawo ku bukulembeze obw'eggwanga Uganda. Owulidde bulungi ono yaggulawo ekibiina era nga mu kumuggulyawo ekibiina baalaga nti ekigendererwa kyabwe kyali kya kuvuganya mwami Museveni era nga ebimu ku byali ebigendererwa ebinene kwe kumujja mu ntebe mwali. Kakati kimaze okubeera nga kikakasibwa nti abasajja bano tebaagalangako kujjako Museveni. Mpuuga avuddeyo n'akakasa ensi tagenda kwesimbawo ku bukulembeze obw'eggwanga Uganda, nga kino kitegeeza era kyongera okulumiriza nti ebigendererwa by'abantu bano kwe kukwata ettundutundu erya Gureta Masaka okulijja mu mikono egya opposition baliweeyo mu mikono egya NRM. Saagala weerabire NUP ye defiant era ebadde emaze okusensera mu Gureta Masaka mu Luweero ebusoga n'ewalala nga kyakakasibwa nti bannanuupu bannankyukakyuka mu bitundu bino bangi. Kakati nno mwami Museveni yakozesa Mpuuga Abedi Bwanika nga bw'owulidde n'abalala abali mu kibuga Masaka n'abakozesa nga bw'ayagala batwa akagabo okulaba nga abakolera ekibiina kino nga tekigenda kumwesimbako wabula nga kigenda kuvuganya n'abali ku ludda luvuganya kitwale ebifo ebyo naye ng'abantu bano abakirimu bakolera mwami Museveni. Uliriza bulungi gwe ampuliriza. Kakati nno njagala nkupoteremu ebigambo bino osooka olire Mpuuga mu bigambo bye ng'akakasa ensi nga bw'atagenda kwesimbawo nga kino kiddamu okukkaatiriza ensonga eri gye twategeezezza oba gye twayogeddeko. Mpuuga yagamba kabeerani mu mbeera yonna ekifo kino kirina okubeeramu MP nga wa DF nga yeetegeeza nti alina okudda mu mbeera yonna. Kyagala weerabire eyo waliyo mbaka amanyiddwa nga Sebina gy'aviira. Kati Honorable Sebina gy'aviira ye buvuddeko nakolera akatambi wano ng'ebipande bye byonna byajja ne bitumbululwayo n'ebya President Kyagulanyi ne bitimbululwayo ku mudumu gw'emmundu abasajja bananga bambalidde emigemera wala era ebipande bino byonna baabiyuzaayuza nga kitegeeza nti abamu ku baabiyuzaayuza bandi banga balina amaanyi mangi era nga beekuusa ku state kubanga baali balina emigemera wala baali balina emmundu. Kati mpuliriza bulungi abasajja bano
ensimbi ze babawa batandise okuzigabira abantu ng'enkola ya NRM yennyini bweri. Abedi Bwanika akugamba buli muntu abadde wabadde babadde bagenda muwa mutwalo nga kitegeeza nti abantu bano babasomba busombi okubaleeta kwe kuba transport abazaayo. Kati nno njagala otegere mukwano gwange ampuliriza, twolekedde olutalo lugambalagala, olutalo sinziggu, era ebigambo bingi ebyogerwa mukwano gwange ampuliriza, era amawulire mangi agafuluma. E Masaka omukyala Florence Namayanja ono nga ye mmeya wa Masaka City abadde ayolekedde ekkomera ezzibugambalagala, era nga nakola emboozi wano naye nkutegeeza ebyali bimuguddeko. Ono bwe yakwata omusajja wali eri ku ssaza e Masaka yali agenda ng'awandiika bakansalazi aba NUP nga bawandiika namba zaabwe ez'essimu, ebyalo gye bava, amannya gaabwe nini namba zaabwe. Kati Masaka City Meya omukyala Florence Namayanja n'akola olutalo lw'amannyo ku musajja ono. Omusajja ono bagenda okumuzuula nga yali musajja wa kitongole ekikessi ekya ESO ekikettera munda mu ggwanga Uganda. Kati nga kitegeeza nti amannya g'abano baagawandiikanga nga balina ensonga era baali balina gye bagatwala oba oliawo. Kaakati nno RCC ow'e Masaka mu kwekaza okungi yagamba nti Florence Namayanja tasobola kubeera nga awona. Ebigambo ogenda bitegeera ekyagudde ku RCC ono oba RDC ono owa Mwami Museveni eyali yeeweredde okufaafagana emmeeya Florence Namayanja owa Masaka City. Katonda talya mandazi talya nguzi, wabula bino binanga bigenda maaso. Kansooke nkulage Ssemujju Nganda byazzeemu mpuuga ku nsonga eri sirina ssente sigenda kwesimbawo. Ampuliriza oba kansooke nkuwa katambika Mathias Mpuuga yakakasiza n'agamba sigenda kwesimbawo. Kati bwe tuvaayo nkutwale nkulage abantu embeera gye beeyisizaamu ennaku zino ebbiri, olwaleero n'olweggulo nga beeteekateekera Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu wali Entebbe na wali e Nateete. Ampuliriza. Kikutya nesitumanyi balonzi gye bali nesitwagala kukola mukolo nti naffe olwakavuyo naffe tukwetabemu. Nedda si kavuyo nti akavuyo ako tujja kuba tusaaliddwa ennyo. Twagala tukole ebintu ebiriyo naye twagala n'okusinga amaanyi gaffe amatono. Ono yategeeza nti balina amaanyi balina obusobozi okujjako Mwami Museveni. Kati akutegeezezza tetugenda kwesimbawo si lwakuba tetumanyi balonzi gye bali, kitegeeza abantu tebabalina. Mpuuga yatambula mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ng'ojjeeko e Masaka mwalabanga abantu abamuwerekera abantu 5 3. Kati ono yakizuula agenda kuswaluka n'okuswala kwonna n'akatibwa ke yasigazaamu bakamwambule. Kati ono ategeezezza amaanyi gaffe amatono amaze okkizuula nti munafu. Katweyongereyo wuli tugateeke mu kuggyayo ebyo tulowooza nti omuzinzi ogw'amaanyi mu ggwanga n'okukyusa ebyobufuzi mu ggwanga. Ekimu ku kyo ekigendera ku ekyo nti bannaffe abali mu bibiina ebivuganya tujja kubawuliriza. Tetugenda kusimbawo candidate era situbalinaako buzibu. Abatulinako obuzibu muli bunyonyola ensi obuzibu bwamwe bufaanawo naffe. Naye ffe obuzibu tubalinako butakkiriza kuba amagezi bwe mutamanyi mutambulanga mukulungula olugezigezi bwe mutategeera. Kati Mpuuga ng'amaze okukizuula nti bannayuganda baamuzira era ng'amaze okukakasa nti abantu baamukyawa olw'oluvannyuma lw'okumugwamu ebikolwa byabwe bye bazze nga bakola okulya ensimbi y'omusolo, okugyonoona n'okubasibako omuntu oyo ate bo gwe batayagala bannayuganda naye nga bano beefuula ate abamulwanyisa. Kaakati nno yategedde nti ne bw'anajja tagenda kufunayo yadde omulema agenda okumulonda. Kaakati nno kwe kkomawo mu Nnyendo Mukungwe, era mbasaba bannayuganda mwenna mukimanye nti Nnyendo Mukungwe tulina okulwana obuteesagga obutassa mukono obutassa mwoyo okulaba ng'omusajja ono tadda, kubanga yategeeza mu mbeera yonna ebenga efaanana etya. Mujjukira NRM Museveni yavayo n'ategeeza nti NRM yeyina ekigambo ekisembayo mu kalulu. Bwegamba nti ono ajja kuwangula aba ajja kuwangula, bwegamba nti tajja kuwangula aba tajja kuwangula. Nga kino kyongera okukkaatiriza ebigambo by'omusajja ono Mathias Mpuuga byayogedde nti kebaani kaabaani wa Nnyendo Mukungwe yalina okuyitawo. Kyokka nga bino byonna bigenda mu maaso nakutegeeza nti abantu bano bonna basatu kati abantu baababoola naddala mu bitundu eby'e Masaka. Abedi Bwanika
Mathias Mpuuga Nsamba kussa omukyala Nakakande ono nga ye mukyala Mbaka ow'e Masaka City. Bonna bano abantu basatu kakati abantu babazira ab'e Masaka. Era kye boolekedde kiri kimu okudama ejjinga n'okulaga nti waakiri okufiirwa oba okulemererwa nnyonoona. Kati njagala nkulaga Ssemujju Nganda yabadde addamu Mathias Mpuuga ku bigambo bye yayogedde nti talina ssente, tagenda kwesimbawo, talina ssente, naye ng'ekyamukosa ekibiina kwesimbawo. Wabula bano basazeewo tebagenda genda kwesimbawo ku bapulezidenti, baagala basooke banyweze Masaka eno bagijje mu mikono egya Nuupu, okuli Abedi Bwanika, okuli Nakakande, okuli Mathias Mpuuga. Be bantu basatu e Masaka, era emivuyo gyonna egyabaddeyo mwagiwulidde nga tumaze okuwandiisa bakandideti baffe aba National Unity Platform. Kati njagala nsooke nkuwe obutambi buno owulire nkomewo nkunnyonnyole lwaki Mpuuga kituufu yavudde mu reesi baamugambye abiveemu nga ku gurawundi taliiyo, era nga waaviira Masaka Nnyendo Mukungwe olwo ate Museveni tugenda kubeera nga twongera okumwera. Sooka oliye Ssemujju Nganda ku bigambo bya munywannyiwe bwe bakolera mwami Museveni. Tukomewo. Oba otandika ekibiina ky'ebyobufuzi nga tosobola kitambuza kibeere ng'ebintu ebirala oba ssomero oba bizinesi bwe kikulemerera kigalewo oyingire ebibiina ebirala oba oddeeko otuule. Nze sirowooza nti wajja kutandika ekibiina ky'ebyobufuzi agenti bannange neetaaga ssente kinnemeredde bampeeyo ssente, akiba kitegeeza nti kikulemeredde kipaakinga egenda oyingire ebibiina ebirala oba nnyuka. Kale kakati nkusaba vidiyo n'obwombeefu gimpere ekigalo nga bw'olaba pulezidenti mukwano gwange ampuliriza. Vidiyo sooka ogimpere like, information eno edduka ku speed eya yiriyiri etalage eggwanga lyonna. Kakati nno Mwami Kyagulanyi yatandise dda okweteekateeka butya bw'agenda okwambala mu kampeyini zaffe ze twolekedde 2026 ezigenda okutandika ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno gwe tulimu gwennyini ampuliriza ogw'omwenda. Kakati ono yatandise dda ogenda ow'omutonzi we ono eyali yakwatibwa mwenna mumanyi omusajja ono eyali Rasta ow'enviiri empanvu ennyo ezamusalwako. Kakati ng'ono yatandise dda okuddamu okwepimisaako engoye zagenda okubeera nga ajja ayambala mu campaigns ez'enjawulo zagenda okubeera nga alabikiramu. Kakati nno saagala kubeera nga nkulwisa kubanga amawulire tulina mangi nnyo mukwano gwange ampuliriza, naye nga oyo pulezidenti njagadde mpitireyo nkulage nti gwe batonaba kubeera nga weeteekateeka yatandise dda okweteekateeka n'okubeera nga oba oliawo engoye azikola mu bungi bwazo lwabeeramu leero taluddamu enkya tusobole okutalaga Uganda nga tusibye obuuzi, kubanga kano akalulu ke tolekedde 2026 ke ka protest vote akagenda okubeera nga kakyasinze, era akalulu kano butawangula kukwasa Mwami Kyagulanyi ntebe ya ggwanga Uganda kitegeeza tetuliddamu kulonda pulezidenti yenna kubanga kyakakasibwa dda. Parliament egenda okuddamu okutuula bw'anaabanga Mwami Museveni ye mukulembeze bagenda kukyusa obuyinza obw'abantu babwe ba MPs nga bwe balonda pulezidenti. Kansooke nkuwe ku pulezidenti katono nnyo mu bigambo bye n'omutunzi waffe ono designer ate nkomewo tweyongereyo. Ogenda kunkolera ya rounding eyo last time. Marine emachinga eno kind of outfit nayo. Osobola okukyusa ez'enjawulo. Obadde oyagala eno bucket. Kasi lwakuba nti ate eno nnenemu kukoze eno ye material yemu. Wejinkolera waliwo gye wankolera. Nanti yandibadde material yemu, exact material. Enayo nnenemuko. Eno lukozi nnenemuko ensoma. So nkolera Marine so kokola inspiration yo. Yes. Kakati nno pulezidenti yatandise okwetegeka oba yatandise dda okwetegeka kubanga ye yabadde akimanyi tikakibeere ki ku ballot paper ono kwali. Bino byonna nga bigenda mu maaso olunaku olw'eggulo ebigambo twabibawadde ababaddeko ku mukutu gwaffe live, twabawadde live okuva gye twatandikidde mpaka gye twafundikiridde nga tukuŋŋaanya emikono egyaweze ne gisukka ne mu egyo egyabadde gyetaagibwa. Era okusinziira ku Secretary General emikono gino yagyesitulidde n'agitwalayo ku Electoral Commission n'agiwaayo era nekikakasibwa nti emikono gyabadde gimaze okubeera nga giwera. Wabula bangi abadde bagamba nti pulezidenti abulwa atya emikono gibadde gyawera era nga gyegiri nga gyaweebwayo, naye nga bw'omanyi state tebulamuka yeekwasa nga baagala okubeera nga balemesa omuntu oyo abaliko abatadde ku kaliya abatadde kasigiri. Kakati nno nga banoonya omuwaatwa gwonna ow'okutolokera oba gite escape route okulaba nga bamulemesa okubeera nga awandiikibwa. Gwe Katumba oye olowooza emikono agijjawa? Katumba oye talina mukono nagumu gwanoonya, emikono bamuteera buteezi wali nti agifunye, naye nga mu mazima amatuufu mu actual sense tagirina, tegiriiyo,
tagifuna naye lwakuba bamuteekawo nga projekiti. Katumba Nkawulu wakawedde yafuna obululu emitwalo 5 okwetoolola eggwanga lyonna. Kati gye emitwalo 5 tegyali gya Museveni, gyali gya Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Okitegedde bwe bateekawo n'Ennandala Mafaabi ne bateekawo n'omulala ne bateekawo n'omulala ne bateekawo n'omulala ne bajja nga bafuna emikono obululu emitwalo 5, emitwalo 2, emitwalo 5, emitwalo 2, emitwalo 7 ogenda okakkana. Abantu bano bwe bagattagatta babeera nga bangi bayinza okweza miliyoni nga emu ey'abantu oba emu n'ekitundu eyandigenze ewaffe ewa Mwami Kyagulanyi. Kakati nno jjukira nti aba Museveni basigala ba Museveni kugatta n'obwo obululu obulala obujja nga babubbiddeko. Kakati n'afundikira nga bakulaga nti ayina bungi ng'oledde obwammwe amaze obbutematemamu. Kati bano bonna Katumba oye baani zino zonna projekiti eziteekebwawo tebanoonya mikono naye ng'ate omuntu avuganya omutuufu ye Mwami Kyagulanyi. Kakati ono balina okulaba nga bamulemesa. Kyokka bino byonna nga bigenda mu maaso ampuliriza twamaze dde okubeera nga tukakasa nti olunaku olwokubiri kwe kwewandiisa wali Entebbe ekiri Nateete ekiri Katwe embuutu zatandise dde okubeera nga zivuga bano nga beeteekateekera okulindirira omwagalwa waffe Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu ampuliriza. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso waliwo minisita owa Mwami Museveni ono yavuddeyo n'akakasa ensi nti okusinziira ku bigenda mu maaso ye nga bw'abiraba nga bw'abirabye asazzeewo ebigambo bya Mwami Museveni abyesonyiwe abiveemu kubanga ekisinga obukulu kuweereza nsi. Era omukyalo ono agamba talabangako muntu alinga Mwami Kyagulanyi omumalirivu omusajja alina solidarity ate nga bino bikwatagana mbunguzi mbubiki byonna nga yabisuula muguluka. Aliko kintu kimu kyakuweereza Museveni kuweereza ggwanga Uganda si kuweereza Museveni nga bannabyabufuzi abalala bonna ababaddewo. Kati nga sina kutuuse wa minisita ono njagala butereevu ate nsooke nkuzeeko e Masaka nakutegeeza nti waliwo omusajja eyali amanyiddwa nga RDC. Omusajja RDC ono ampuliriza eyali afunze ekyonga okulaba ng'alemesa omukyala meeya owa Masaka City ateekebwe mu mikono gya poliisi era aggalirwe emabega w'emitayimbwa ng'ekimuvunaanwa y'ensonga eri gye nakutegeezezza ey'omusajja oli eyali awandiika bakansalaze ba NUP ababeera e Masaka ng'awandiika ennamba zaabwe ez'amasimu ng'awandiika ebyalo gye bawangaalira ng'awandiika nnini nnamba zaabwe beppo n'okuba ebifaananyi endagamuntu. Kaakati nno omusajja ono ekyamuguddeko kiyitirivu. Kati nno kansoke nkutwale butereevu nnyo ebigambo ebyavudde e Masaka amawulire agakakasiddwa ku RDC ono nti ebiseera ebisinga tulwana entalo ffe ng'abantu naye nga si ffe tulwana Mukama Katonda nga yatulwanira. RDC ono ekyamuguddeko essaawa zino tanaba kubeera ng'afuna omulimu nga tanaba kubeera nga ayita omukyalo ono oba nga amusindikira abawanvu n'abampi. Ampuliriza ono yakwatiddwa ku nkoona naye kansooke nko ku bigambo by'omukyalo ono n'omukyalo ono omutegere bulungi nnyo meeya owa Masaka City bwe yali addamu mpuuga n'amugamba Masaka City siiyo si yajjajjaawo eno Masaka City y'abannamasaka. Mpuuga bwe yali amaze okwogera ebigambo biri bye nkugambye nti yagamba kagobe kika kibe ki Nyendo Mukungu ya DF oba mwagala oba temwagala. Kati meeya ono yamuddamu kansooke kutwala ebigambo bya meeya ono bye yamuddamu Mpuuga omulabe omutegere n'omutegera gwe atamumanyi. Kati nkutwale kwoli omusajja ekyamuguddeko abadde amulima empindi ku mabega okakase nti Katonda akola. Katonda tabeerangako sitaani ate takeerewangako. Toyinza kujja n'otandika kwewaana nti Nyendo Mukungu yange si yajjajjaawo. Nyendo Mukungu y'abannamasaka y'abannamukungu. Era njagala bategeeza nga tuli wansi w'obukulembeze bwa Kyagulanyi tujja kigusa. Bw'oba olwana olutalo ng'olina amagye bafuuti soja ge magye ga Kyagulanyi tujja tugusa. Njagala okutegeeza abantu abazza mu byobufuzi mubuulire abantu bye mugenda okukola bye mugenda okukolera abantu so si kubeerawo okukyamuukiriza. Najja wano 2011 buli kyenkoze nkisongako nti kino era y'ensonga lwaki olwaleero omukulu andoopedde aliwa ondoopedde ettaala kyenaakola mbagamba nti akikola kyesiisobola mbagamba sijja kola ki ekyo nkisobola. Era njagala kutegeeza nti mu bbanga
talire wala kituukiriza bannange n'emikatawani kaffe mbabuulira nti taliyo ajja kusobola kusiguukulira nameya nti amusasoka kubanga ndi mukozi njagala tuweereza abantu basaba ne bannyabo nga twaniriza omugenzi mwannyinaffe Potusojja tumusabire omukama muwe ekiwumulo eky'emirembe. Basaba ne bannyabo mbasaba video no mujimpere like nkwegadde video jimpere ekigalo mukwano gwange mpuliriza kati omukyalo oyo gwolaba ye Meya Florence Namayanja Meya ow'ekibuga Masaka era ng'ono mukyala wa National Unity Platform lukulwe era ng'ono yakulira oba ye Ssaabakunzi owa Bendo eri Masaka aba Greater Masaka kakati no ono yalwanagana ne Mathias Mpuuga ekiro n'emisana omukyalo ono mwenna abayise Masaka ne mulaba mu Nnyendo ne mutuuka Masaka mu tawuni ne mulabanga bwe mwavaayo kati ekibuga sibwe kiri mukyalo ono enguudo zonna z'olaba mukyalo ono abantu bangi abafuna akasente ne bakasaka ebweru ne bafundikira nga sente balidde ndye street zonna z'olaba mu Masaka oba mu Nnyendo ekidde Bukakkata ekidde Sembabule amatala ge mulaba agaliko agaaka ne gagendya ddala eri yonna ngadde embalala ne gagendya ddala eri ngadde Eraakaayi omukyalo ono yakoze ku ekyo Masaka kakati nno toddamu kubuuza amazzi buli kimu kyolaba ebizimbe ebinovetingiddwa ebidaabiziddwa buli kimu kyolaba kasasiro okubeera nga mu kibuga temukyali ng'ekibuga kiyonjo Meya ono mukyala Florence Namayanja wa National Unity Platform kakati nno ono waliwo RDC eyali amufuukidde tabbo amulwana naye saagala weerabe nti ba RDC bano bwe tulaba Mwami Museveni baateekayo si be bokka ababe wabula waliwo n'abantu abali mu opposition nabo nga bakola nga ba RDCs mu bitundu ebyenjawulo kati butereevu njagala nsooke nkutwale direct ew'omukyala minisita gwe nakutegeezezza nga sinabakwera nga nkutwala mu nsonga za RDC eyakwatiddwa ku nkoona olw'omukyalo ono kansooke nkutwale direct ew'omukyalo ono atendereza President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo agamba ono tamulabanga mube yali alabye balala nnyo naye ate ono mulala nnyo tamulabangako ku myaka gy'alina ku bbanga lyamaze ono omukyala ng'aliko minisita mu gavumenti ya Mwami Museveni era ono agambye akange konka wa Kyagulanyi. Bwe natunuulira ekibiina kya National Unity Platform ideologies zaakyo abakikulembera n'obuvumu abaana abo bwe bakozesa ng'olaba nti ddala balina okwagala eggwanga lyabwe. Kyagulanyi ne banne bw'otunuulira engeri gye bakwatamu ensonga z'ebyobufuzi balina okwagala n'okwagaliza naddala okwagaliza omuntu owa wansi ayigirizibwa kubanga Kyagulanyi ekiyitibwa enguzi ekiyitibwa omuntu owa wansi okuba nti atulugunyizibwa ekiyitibwa nti olinnyirira eddembe ly'abantu ekiyitibwa nti ogendera ku nfuga etali ya ssemateeka era ffe tulowooza nti buli mukulembeze yandibadde ayagala okukulembera abantu sooka otunule constitution y'eggwanga onaagiwanirira kubanga constitution eyo bw'eba ekolebwa abantu okulaba nti eggwanga lyabwe lifugibwa mu mirembe ereeta emirembe ereeta yeringa obanjiyise kyekiringa ekitabo ekitukuvu ekyeggwanga naye bw'olaba ng'omuntu akyusa akanyiriri kano okusuutinga byayagala enkya n'ajjamu vaasi eno eruli n'ajjamu vaasi eno sincerely bw'alaba vaasi etamufevaringa nga akapapula akakola ki akayuzaamu ye gavumenti ya NRM ye President Museveni ate sinakayuzaamu bwizi wabula n'agulirira bakakole ki bw'alaba kinaagaana okukayuzaamu waakiri agulirira abo abalina okukayuzaamu ne bakakola ki ne bakayuzaamu tetusobola kubeera na ggwanga lifaanana bwe lityo so nayagala nnyo Kyagulanyi n'ekibiina ne ttiimu y'abaana abavubuka abamuli emabega nyendowooza nti bwe tugenda ne tugatta amaanyi bwe mba nga nsazeewo kudda mu byabufuzi nenga nti bwe ngatta eddoboozi kwaba abatono abaliyo abaagala okulaba nti enfuga eya constitution
enfuga ey'amateeka ezzibwawo ndowooza nja kuba nina kyengasse kubanga mu nsi muno emyaka gyaffe gitambula naye ofunula emabega noga nti naye enkozeemu ki kyengasse ku ggwanga lyange ate nze ebintu ebyange mbiteekamu nnyo Katonda ndowooza nti mu maaso ga Katonda nja kubuuzibwa nakuwa obusobozi obukulembera abantu wakola ki nakuwa obusobozi obusobola okwegerera abatasobola kweyogerera wabukozesa otya kubanga nze nalubowa bwentunula ndi privileged kaŋŋambe nina omukisa nti ebifo byempeererezaamu obumanyirivu bwe nnina obuvunaanyizibwa bwentamu abantu bangi abatandise okusalawo okwebeereramu kubanga bwetwolekedde omusajja lulira mu nnyana jjajja awoza tava ku maini alabika nga maini yandigivaako kifuba n'afundikira ng'emunogodde ng'emwettidde kubanga okusinziira ku bubonero bwonna bulaga buli muntu yenna w'oyita abantu bangi abakaaba abantu bangi abalaajanye abantu bangi abaziirana mu mbeera eya buli kimu mu mbeera eya buli kkala okutandikira ku baana abato mpaka ku bantu abazeeyi bingi ebyetaagibwa naye nga gavumenti eno yabivaako dda kakati ng'ekola byayo yo byoeraba ebisobola okubeera nga bigikuumira mu buyinza kakati nno bulowuliriza emboozi nga zino ez'abantu nga bano y'ensonga lwaki tukuŋŋaanya obutambi nga buno obw'enjawulo oba abantu ssekinnoomu ne tubukuleetera n'osobola okubeera nga naawe gy'oli otegeera nti information si yaffe tutula wansi ne tuwandiika script ne tubeera nga tugikuwa tutambula n'abantu abo abalimu ensa abo ab'omuzinzi abo abaagala ensi yaabwe abo abalaba ebitambula ebikyamu ne babyogerako ne balaba ebituufu ne bagamba nti kino kituufu awatali kwekubira sayidi yonna yadde okusosola mu muntu yenna kasitaba ng'omuntu oyo alina obusobozi oba oliawo gye buvuddeko mwalaba Ssaabaminisita w'eggwanga Uganda Robinah Nabbanja Musafiri bwe yali mu bitundu eby'ebusoga ono ng'agenze ku matikira aga Kyabazinga jjukira Kyabazinga ono gye buvuddeko yavaayo n'afukamirira mwami Museveni ng'amwebaza mbu byakoledde ebusoga kati bino byonna ng'obitadde ku mabbali ekikolwa kino kyanyiiza nnyo abasoga mpaka ne gye buli eno nga banyiivu nnyo okulaba nga kabaka waabwe ate afukamiridde mwami Museveni omukopi kati wuliriza abantu ebusoga basazeewo ne balayira ne baga nti Kaaberu balekabe Katonda batambula na Kyagulanyi okusinziira ne kabaka waabwe bamugamba oba naawe tokyali waffe ng'oli weeri tubuulire lumu tumanye tokyali waffe tumanye nti oli kabaka weeri bakuteekawo nga pulojekiti abantu banyiivu nnyo era gye buvuddeko Nabbanja Musafiri ono abantu bamuŋŋodde bwe yavuddeyoko n'ayogera ku matikkiro ago bamuŋŋodde ne baŋŋwola ono ne badda ne mu kati ne beewogoma kati ng'oggyeko ekyekuŋŋwola ono waliwo n'omukungu omulala owa NRM ate ono ye bamulese afumbya miyagi ono yayogedde n'ayogera bwe yamaze okwogera n'asiinya ku kigambo General Museveni era olwasinyiza ku kigambo General Museveni bamukasukidde n'obucupa abantu nga balaga banyiivu nnyo abantu nga balaga nti bakoowu nnyo naye ng'abantu bano tebali wano nti bali Kampala tebali wano nti bali Masaka tebali wano nti bali Luweero mwabagamba nti muli civilized kati civilization egenda eri Uganda yonna egenda kugimalawo abantu balaba ebikolwa ebikyamu balaba ebikolwa ebikyafu okuwamba abantu okwavuwaza abantu okubuzaawo abantu okutta abantu abaana b'abantu tebasomye abasomye tebalina mirimu kati bino byonna bituukiridde mu kaseera nga tolina bw'ovaayo n'owaana mwami Museveni n'osigala ng'okyali kyekimu kansooke nkulingizako ku mukungu wa NRM gwe baatutte entatinda ku kituuti ewa Rebecca Kadaga ne bamugamba tokiddangamu ebigambo byange bikomereyo bya mukwano gwaife His Excellency General Kaguta Museveni. ono tebaamulabudde era nga bw'olabye olwakonye ku kigambo General Kaguta Museveni abantu ne bakyankalana abantu ne batabuka era ogenda okakkana bwe weetegereza ennyo waliwo ne yakasuse akacupa ogenda kubeera nga okalabawo nga bamugamba no totusinikirako mannyo akacupa okalabye totusiriwalirako ebyo tobiddangamu okubitugamba genda obigambe maamawo genda obigambe jjajjaawo olaba akacupa akalala genda obigambe nnyoko kati bano nno ampuliriza banyiivu kati kankutwale butereevu e Masaka nkulaga byagudde ku RTC wa Museveni yakakasa eyalagira okukwata n'okunoonyereza ku mmeeya w'ekibuga Masaka Honorable Florence Namayanja era n'alaalika
okumuggulako emisango egyekuusa ku by'okulonda wenjogerera mugobe. Gye buvuddeko nabakolera vidiyo wano ne mbategeeza nti oluvannyuma lwa Meeya Florence Namayanja okwekengera mbega wa gavumenti eyali ateekeddwa mu kifo ewaali waawandiisibwa abagenda okuvuganya ku local governments ku ssaza e Masaka, ng'alina lisiti kwe yawandiikanga amannya g'abakandidates baffe gye babeera n'ennamba zaabwe ez'essimu. Meeya we yamugwamu n'amutabukira Mwami Ahmed Wasaki eyabadde alasisi w'ekibuga Masaka yalagira ebitongole ebikuumaddembe binoonye era bikwate Meeya Florence Namayanja bimukube mu kkomera era bimunoonyerezeeko ye olwamugguleko emisango egyekuusa ku by'okulonda era ng'alumiriza nti yali ataataaganya process ey'okunominatinga ba candidates. Nakola vidiyo wano ne mugamba nti ssebo Mwami Wasaki genda mpola eno Masaka ndala ng'abiyita byakusaaga. Ffe tulabye kuba amaanyi wano mu kibuga Masaka naye nga ku bonna tewali yali afulumya ekibuga Masaka mirembe. Nga tuli mu kalulu akawedde aka 2021 Mwami Bamwine yaleetebwa mu kibuga Masaka ku mishoni enkulu eyali ey'okufugaza bannankyukakyuka gye nkakasa nti yamulema era ekibuga Masaka yakifuluma teyeesiikidde na kanyeebwa. Baleeta Hudu Hussein nga RCC w'ekibuga Masaka ng'amaze okukola byonna bye yali akoze e Kampala gye baamujja ne bamuleeta e Masaka, naye yatuuka kuva Masaka ng'oyinza okugamba mu kibuga muno tabaddeemu. Kati Mwami Wasaki bwe yatuuka e Masaka yatandikirawo okukwata n'okugayira bannankyukakyuka nga n'abajjukirwa be baana 13 abaakwatibwa mu kisaawe mu Kasana nga bagenze ku mipiira egyali gitegekeddwa omu kubavuganya okukwatira NUP bendera ku kifo ky'obubaka bwa Parliament owa Nnyendo Mukungwe. Abaana 13 baakwatibwa era okuva ndowooza mwezi we mbaserabidde gwali gwakuna nakati bali ku alimanda mu kkomera ekkulu e Masaka. Okuva mu gwokuna bali mu kkomera bavunda basibiddwa obwenkanya bobuze naye nga baasibwa ku orders za Mwami Ahmed Wasaki. Abaana abo kuliko ne Kasiru atayogera bavunaanibwa omusango ogusooka gwa aggravated robbery. In fact bategeeza nti abaana abo baakuba omusirikale ne bamubbako essimu nga n'emmodo y'essimu gye basoma nabagamba teriiyo mu nsi yonna tebangawo. Simanyi oba gavumenti ya Uganda yeteekateeka ogikola kuba essimu teriiyo ekika kya tekino kye boogerako. Ne bagamba nti abaana 13 babba essimu eyo ebayirirwamu emitwalo 10 era yeebasibizza okuva mu mwezi ogwokuna. Gurupu eyo ekulembera omuvubuka bamuyita Seremba Regan n'abalala yasibibwa. Omu ku bo baamusanga nawe yali asiikira chapati n'abuuza abasirikale abaali bakuba ttiya gaasi nti afande nga muweekeera. Ne bamukwata ne bamukuba mu kkomera. Kati Mwami Wasaki ng'ofuluma ekibuga Masaka jjukira nti amaziga g'olesse Masaka gajja kululumira. Ekirungi oli muzadde ozadde abaana naye okukwata abaana b'abanno obasibeko emisango obateeke mu makomera tukivumirira era tugenda kusigala tukkolimira ne gy'ogenda yonna oleme kufunayo mirembe ku lw'Abaganda baffe boosibye mu makomera ng'okimanyi bulungi tebalina misango. Na yenna ali muddira mu bigere tegeera nti eno Masaka bagigendako sipiidi 2. Mwatusanga mu kibuga kyaffe ekibuga kya Ssaabasajja kye yatweweera nga tuyina emirembe tewali abakolako ntalo wadde nga temuyina buwagizi mu kibuga kino. Naye teri abakolako ffujjo teri akwata ku bipande byammwe. Naye ebipande by'abantu baffe bonna abavuganya mubiyuza buli lunaku olukya
naye obulumi abantu bwe bayitamu n'obusungu bwe balina ku mitima buli balondoola. Katonda mulungi nti muli bazadde mulisasulira ebikolobero bye mukoze one day one time. Kuba mwami Wasaki oli muntu mukulu toyinza kugamba nti oyinza okukwata abaana b'abanno 13 n'obakuba mu kkomera nga naawe okimanyi bulungi nti tebalina musango gwe bazza. Wabula obalanga kuwagira kye baagala, obalanga kuba BNUP eddembe eribaweebwa ssemateeka. Kale nno olw'ebikolobero byonna by'okoze ku bannamasaka weeraba otulabyeko nnyo n'akulabako katono aba akyadde mukulu tuuka bulungi. Kati abasajja bano nga mumaze okubeera nga mubategeera mwenna tewakyali muntu n'omu abuusabuusa oba yeebuuza abantu bano bakolera ani era nga boolaba akabondo ako kenkuteeredde awo abasajja bano bonna oluvannyuma lwe twagwa mu ndagaano yaabwe era endagaano eyo mukowa muganda waffe komuledi munnaffe n'agiteeka ensi n'egitegeera. Kati abasajja baavaayo lwatu nga bayita mu minisita wa ssemateeka ne Siga Eddamuzi amanyiddwa nga Nobert Mao. Ebigambo baabyogera, ebigambo baabyasa, ensi yabiraba, buli omu yakakasizza nti abantu bano bakolera Museveni ewatali kwewannanya, ewatali kubuuza yadde ensonga n'emu yadde n'akatono. Kati bino byonna eby'e Masaka, entalo z'e Masaka zigenza okubeerawo, zigenza okujja nga ekiriwo omu kusika munne mugaati mukamwa ye yali ensonga enkulu. Tewaaliwo mbeera yonna mujjukira nti omusajja amanyiddwa nga Mbidde naye yavaayo n'agamba agenda kwesimbawo e Masaka Nyendo Mukungwe. Kyokka ng'ate wano we waali Mathias Mpuuga. Jjukira nti bano nabo balina entalo zaabwe eza Nyendo Mukungwe. Omusajja amanyiddwa nga Mathias Mpuuga beppo n'omusajja amanyiddwa nga Fred Mukasa Mbidde. Era bano baasika omuguwa. Mbidde yagira ku kaadi ya DP ate ono yatuwuddiisa n'agira ku kaadi ya NUP ogendo kakananga tumuwadde naye nga mukwano gwange ampuliriza omusajja atuliddemu olukwe tabangako waffe yali atwerimbise mbwerimbise ffe tetwamanya tetwategeera. Kati wano waaliwo entalo, waliwo okulya n'okomba essowaani nga bwe ngenda okulaga. Omusajja ono gw'olaba amanyikiddwa nga Abedi Bwanika owa Nyendo Mukungwe. Njagala nsooke nkuzeeyo katono nnyo nkulage kati enjiri gy'atambuza. Abasajja bano bazze bafera abantu emirundi n'emirundi naye ng'omusajja ono baali baamugaana okujja mu paaliyamenti mpaka NUP lwe yajja ne bamuwa ku mukisa n'ajja mu paaliyamenti. Kati omusajja ono yazzeemu bupya okufera abantu. Agamba muwandiike buli omu kyayagala, muwandiike buli omu kyawulira kyalowooza, muwandiike bino, muwandiike biri. Bwe mumala okubiwandiika mubinkwase bwe naatuuka mu paaliyamenti mbe nga nsoma busomi ku lupapula. Saagala bibeere nga bwe twali luli nga mwantuma butumi obanga nerowooleza bwerowooleza biki bye nnyinza okuboogerera nga n'ebyokuboogerera sibitegeera, sibijjukira, sibimanyi. Kati njagala nsooke nkuzeejjukira nakulaze omusajja ono ng'ay'omu ku bali na pulojekiti etandise okugabira abantu ssente okujja muraaleze buli muntu mutwalo nga bw'olabira ddala aba NRM enkola gye bakolamu eyogenda nga bamansa ssente n'okusaasaanya ssente n'okugaba ssente ey'omuwi w'omusolo. Jjukira nti bano bali mu iPod era kakati ssente baazibawadde dda ate ng'oggyeko n'ezo za iPod waliwo essente omubaka omuze yayogerako ezaafuluma ne pulezidenti waffe yazoogerako ezaali mu biliyoni ezaagabirwa obubiina buno obumeruseewo busobole okubeera mbu nga butalaaga Uganda. Kaakati nno ezimu ku nsimbi ezo ze babawaako omutwalo ne mufundikira nga mulidde mu nsi yammwe olukwe. Kati sooka oli ku speech y'omusajja oli amanyiddwa nga Abedi Bwanika bwe yabadde akuŋŋaanyiza abantu full speech bwe njikujjamu nkukomyewo Ennyendo Mukungwe owulire ate abasajja bano bo bokka na bokka omusajja atuma ono n'atuma n'ono n'abaganya bokka na bokka nga tebamanyi ogenda okakkana nga beewalanye nga bawalaganye naye nga bonna singa babadde tebalwanira nsimbi bandibadde bakolera munnansi era nga tuli wala naye okusinziira ku bigenda mu maaso n'embeera nga bweri bano abasajja tebabeerangako bannaffe tebabeerangako baffe balya mu lulime emisana ne balya mu lulime ekiro ne balya mu luzise ekiro ne babeera nga batega emitego egi ebiri. Kakati nno gye gyaviirako Mpuuga okubeera nga amaaso gaamukanuka nga naguno guwaka yeesemerako ettaka ne yeeziika. Kankuzeeyo ekimanya kabonera nkukomyewo ate Ennyendo Mukungwe tuwunzike. Yagambye gundi ng'ayogera atya ffe tuli bafu fe ab'e Masaka nti gundi ayogerera eri atulagire mumugera kulonda gundi atya. Ebyo tugenda kubikkiriza tubasaba twerondere twetegerere
kyetwagala tukimanyi fenga bannamasaka kyetwagala tukola ki tukimanyi ekibisi tugenda kujja mudduke mangu mutegeke abantu bali 150 buli kyalo meeting gye tujjamu ebeere nga abantu bavudde abantu 150 buli kyalo na wano Kasanyi we tuli nammwe mudduke mangu tiimu eno eyasatu mugigaziya twasabye bakansala bano ensonga zammwe ze muyina ez'ekitundu muziwandiike nziwulidde kansala Nsanga azisoma kyetwagala lwaki twagala muziwandiike musobole otutuma mu kisanja kino eky'emyaka 5 nga muyina bye mwatutuma bwe tutambuza emyaka 2 tuddeyo tutule mu meeting mutubuuze tibe mwatutuma 5 tutuuseewa muleme kutumanga bakulembeze nga toyina nakyo wakola ki kyewamutuma nga toyina kyewamugamba yeyeerowoleza tuyina bye tulowooza ninammwe mulina bye mukola ki bye mulowooza katugenda gatta bye mulowooza ne bye tutegese tusobole okukolera ekitundu kyaffe olw'obudde nze olwaleero njagala kumaawo njagala kubeebaza twagala kutambulira wamu enteekateeka yaffe gye twategese buli muntu ali wano muli abantu 203 muli 2 mwameka mwasatu buli omu ajja kgenda ne ka transport ak'omutwalo muve wano nga tiimu nga mugenze kukola mumpuliriza bulungi nga mugenze kati nkubiriza bannayuganda bannange mwebereremu bannayuganda mwebereremu bannayuganda muzuukuke bannayuganda tulina okumanya kikye twagala era ekyo ekituufu abasajja bano balekerawo okubeera nga batutegeerera bannayuganda mbeegayiridde muzuukuke tulina okubeera nga tumanya ekituufu ekyo tulina okubeera nga tukola abantu bano tukooye okubeera nga batulimbalimba ne batukuba siyaasa enkya ne tubasanga ng'ate balina omuntu yennyini gwe tuvuganya nga gwe basuuta gwe bawaana nga ye munnaabwe ate ng'abo be batulaga nti bannaffe nga kitegeeza nti abantu bano tebakolerangako ffe kubanga ffe tuli baavu tuli banaku abantu bano balina okutulwanirira ate bo bennyini beerwanirira balwanirira nsawo zaabwe balwanirira ampuliriza bugagga bwabwe baana baabwe na famire zaabwe kati butereevu kankutwale nyendo mukungwe nga bwe nkutegeezezza olaba olutalo wakati wa Mathias Mpuuga Fred Mukasambidde era nga bano tebali makambugu kyova olaba nga Fred Mukasambidde yavaayo n'agamba nti Mpuuga ne bw'anaakola tya 5 tebiyinza kumuva mu bulago ne bw'anaddawa ne bw'anagenda ebwamba ne Kyaggwe ne bw'anaasaddaka irizi Sister Marie ono 5 byamulakira tayinza kubisesema ate tayinza kubimira wabula byamuwagamira awo wennyini mu bulago ng'omusajja Fred Mukasambidde yayogera bino ng'akudaala nga bw'aseka ng'asekerera Mpuuga era kakati Mpuuga avuddeyo n'alangirira tagenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti ne kikakasa kiri kye twabagamba nti bano abasajja baagala kusuuza Buganda era biri bye bagamba nti Buganda for Museveni kakati pulojekiti yeeno ey'abampuuga yennyini gye batandise okulwana nga bakozesa ebibiina bye bagguddewo baddire pulojekiti zino beefuule nti bavuganya mwami Museveni naye ng'amazima gennyini pulojekiti zino ate zikolera mwami Museveni basobole okubeera nga Buganda bagijja mu bannansi emikono gy'abannansi pulojekiti eno bagigabire omusajja oba oliawo ebitundu bino babigabire omusajja abeere nga yabikontrolinga wadde nga wano kungulu bakulaga nti opposition yeeriwo naye ng'amazima amatuufu si opposition wabula NRM yennyini nga yeeriwo ng'emabega eri waliyo mwami Museveni kati wuliriza olutalo lw'abasajja bano ababiri ampuliriza tufundikire akuma atakumira mpeera akatambi kaako kankakolekeremu okawulire entalo zino ze bajja nga bakolakola peti wars kyova olaba nga bazireeta ne mu NUP basobole okubeera nga basuula ekibiina kyaffe wadde nga ffe baasanga tulaba era ne tusigazaako abo be twalaba nga ba muzinzi nga basaanidde abo be tulaba nga tebalina kye batugattako nga batwawulako obwawuzi okusinziira ku bikolwa byabwe ku bigambo byabwe bye boogera ne tusalawo ne tubata okutandikira ku Mathias Mpuuga eyalya 5 nga n'akayita akasiimo tanaba na kubeera nga akakolerera.
Kyagulanyi laba bwagenda n'aba very bright gye yayita ffenna situmanyiyo era abantu mupulya boogera nembatona nanganda abasajja bano balimba bane mukama bwakuwa obulimba oba olabye bagamba ki nga balaga nga baleeta Kyagulanyi Kyagulanyi alina gye yayita ne ttiimu ye tutamanyi n'abbayo ekibiina ekyo ku Kibalama n'akimuwa ne bakola delegates conference n'ajja ekibiina n'akiwa wa president Museveni agenda okimanya ngeno mu electoral commission nabo amaze do gazeti nga bikoze eki we wali abakachiko kebyokunalwa basatu secretary wako tadanga muna kulabika semena bwafanana tale mwana mulabi avuganye obushenyi n'omulala bayalyani bali basatu nabagamba nabatekayo kolaki yayise woyo yenga bita byakusala hata waliwo kudema bega eno ekibina mawo akitudde alina amajega mukuma alina omufere we gosagala kwogera manya oba yasinga okweta obuzibu naye nga ate olutalo basimbuka Masaka Mpuuga n'oli Mbidde ojjukira Mbidde aze okuvuganya Mpuuga era nabeerako Mbidde ne mugamba kyokoze kifu Mbidde Mpuuga twamujja nga yajja independent nayiwaabo nakati yakomawo muveeko bw'oba oyagala kuvuganya jangu mu Kalungu West nze ngene ewa Sempija mu East panzi sina kino yalikira kugwana kuwangula I'm from Blackboard to Parliament oba nvaamu oba mbeeramu byonna sina kintu kubanga erikodi yange tegenda kudda wansi kati olutalo ne lujja ne lukula ne lutwala gye twakola ki kati tugenda okulaba biki ebikolebwa tuwaya kino amagye gagenze ku kitebe kya DP katono wali ngonzizaayo so emboozi nayo yagituwulira nti awo waliwo forces abantu abamu abalina ebibiina mwe bali webavani bagamba ne tutandika NUP netujja n'ekigambo NUP tebalina we balina akamu Kyagulanyi yafuna tiimu ye era najja wafe natwali alamanyi Lubongo ya Ssenyonyi twasitubeera naye twatulanga ne Kyagulanyi nga tulina ennyanzi nga fa ba DP fe tuli eno nga tudduse ewaani ewammawo twakolako ne office wano wabba kuli wano Rubaga wano kwe Kabuusu nga era twagikola entebe zaalimu zaali za red kati bitujja tikibina kizze ate waliwo okuddema so tewali muntu alina kuva mu DP eyebiseera ebyo kugamba nti ekibiina ekyo nkiinako bayaye abasajja abo bayaye basanako ekibwa muliro ffenna twakeera wali nga tumanyi nze nagenda manyi tugenze kukola ndagaano ne tugamba nti nibatugamba tukyuse netwambala epuloni zaffe n'enkofiira kati wuno ndi minisita wa education mu parliament ekibiina ekyo bannaye era abagendeyo nga tebalina mazima tebaliyo kati mwasoka kufuna meeting mugaba nebo tutuuka eri tuyingire ekibiina kyo kikyaliyo ne meeting nze nali nkulira abaka ba parliament mu DP nze nali whip wa DP nga nkulembera ababaka 18 era bwe twagenda abamu beekweka ati balabika ne bakibayita ne bajja mumu yafa mu kyalo Robina ya Sentongo teyajja okimujjuka mukama mumuze mirembe mama wagundi tewaliwo baba beesoma beeraga biki ne tebalina ntegeka yonna Kyagulanyi bwe yatandika kintu ekyo twamwegattako ne tuyingira abaddakaawo bwe Kibalama state emukwata emubuzaabuze mutiisa awala bakola emirimu egy'amaanyi kutaasa nga bwekitiibwa Sseggona ate awo n'abeera mu kkooti ogwo mulimu munene nnyo gwali munene era ogwa appreciatinga oba okitegeera so naye nga okujja okuleeta ekintu nze nzikala omubaka omwami Honorable Mabike yasanga ku madaala ga Parliament nga nti oyingira nuupu nemuga nuupu kiki ti nuupu wagitegedde nga bo amaze danti baba yafunye ekibiina kati yaba yajimazi angamba kuyingira ashi ate yampita mu lukiiko nze nga nenya terimpulikira bulungi gasiritegera ogenda okumaliriza kati tuli eyo tukajjadde ekibiina kisituse kirina amaanyi kati myaka egi 5 gye tujaguza olwaleero ekibiina biki byogamba nti at least ekibiina ekyo bwe kyajja kyakyusaamu wano ekisooka opposition gyembaddemu kale tujja kukwatagana mu wakaffe addako ampuliriza awangale maaso moogi agundegunde katwolekere ampuliriza wali ku NUP anti tebinnaggwa olunaku olwaliro lwe lusembayo mu kuveetinga abantu bano ba members of parliament ampuliriza olunaku olwaliro lwe lusemberayo ddala kaakati nno bw'obanga osobola oyinza okuyitirayo n'olabako bulabi ku kigenda maaso bw'obanga tosobodde byonna tujja bikutuusaako wano ku mukutu gwo ogw'enkyukakyuka ogwa AKTV Media Uganda. I sign out for now.